WOLOKOSO. WOLOKOSO mu weekend taxi. WOLOKOSO mu weekend taxi. WOLOKOSO mu weekend taxi. Savugidewa. Ani gwe bakotte nani? Ani yakumenya ukani? Yonna mu WOLOKOSO. WOLOKOSO, WOLOKOSO, WOLOKOSO. WOLOKOSO, WOLOKOSO, WOLOKOSO. Mu weekend taxi. Okay, butele voli kuchenda musamba kasiti sasa tufamu mofo radio Simba mpologoma enunye edembe nkubuza ko yona josinzira kula mpozi ngati otumbude nsubira nkati omazo kubiranga wete kateka ate tubere mpozi ngatandikira wamu nze nawe nenkugamba nti WOLOKOSO esawe nebera mpozi eyingirawo ate nga tuwelabira nze Sula Senyonga Mr Mosquito Haji Titibya omubwat Eranga nkugamba ndi mpozi webango speaker programs za fezi nozo nazo neza kubogola Simba osobola okuzisanga wale mpozi ku www.afcloud.com oba downloading app ya Afcloud nkugambye eri AFKLOUD obere mpozi ngate following programs za bulungi nnyo oba osobola ogenda mpozi ate ku YouTube channel yange nowera mpozi ngate ogifuna bulungi nnyo teka ekigambo nti Bokat TV BOCAT TV obere ng'ogifuna bulungi nnyo oba genda ku KAKALAAMU TYMS ojja kubira mpozi ngate ofuna bulungi ebintu ebyo byonna byonna ntugamba lugogo olunaku lwancha lugogo engule final zengule za radio Simba olunaku lwancha nkiddamu olunaku lwancha lugogo natubakulisayo mwena mpozi ababaddeko mpozi abatuwerekeddeko mu kuziika okwa mpozi taata omuto owa KAKALAAMU tubakulisayo mwena abadde Kayunga tubakulisayo mwena abatuwerekeddeko okuziika ne tukulisayo abatuziikiddeko mpozi wali ewa Muzeeyi Mayanja mpozi wa Mulago Theatre Kings Bambi nyina yamufuddeko yaziikiddwa ali mpozi Kakalala Naggalamaawo yaziikiddwa ku Lwokusatu tubakulisayo mwena ate tulibagamba nti ate abalani with us in mpozi speech day yancha Muzeeyi Mayanja wali eri agenda kubeera mpozi ng'atuuka bulungi nnyo Godfrey n'ennyombi bitiibwa biri wano eno kale WOLOKOSO oyaye yangu otobuusa nja kubabuusa singa mumpa kuli wali ebiri sekise mukuba ndi Haji Titibya lutuwe baddemu abalinako kuntole ku salaamu. Assalamu alaikum Haji waffe omubwat. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa hajati bange nze Haji wamwe omubwenti. Haji Titibya nawe. Ate kikiba baby. Haji nawe lutuwe. Musooka kwaniriza anko mwagala ankayombe. KAKALAAMU mani lutuwe. Tusanyusa kulaba anko KAKALAAMU. Nangu basanga ba mama. Eladde zadi. Eradde ba baby. Mutiyo. Lutuwe baby. Zijagana naye nga mumanyi nti abazungu abo tebankola. Abazungu. Izzy Liz from Manchester. Inje Jim from Accrington. Nange Peter from Manchester. Wamune Su to Willie Liza. Radio Simba. Otegedde. Abazungu bajiwuliriza. Wegale nnyo. Nolulala okiita. Siba balunje. Tutunagenda. Kale njagala kubuuza akaera gyetukwate ng'otumbudde empologoma enungi ey'eddembe ku 93 www.simba.ug amago nyongera okubuuza akaera gyetukwate ng'otumbudde empologoma enungi ey'eddembe ne programu WOLOKOSO amakya gonna olwaleero banywanyi abataxi banywanyi ababodaboda banywanyi abakedi banywanyi abasupermarket banywanyi ab'omu butale mwenna liro lyammwe mu bovisi yammwe najabuse okukwata amutumbudde empologoma enungi ey'eddembe nyongeramu okukwata nga mbalirizaako nate otugenda okukwata twiri bamakya gonnako tugenda okukwata tumalayo ensonga kubanga mpiririvu okuza makubuzaako n'okukwanirizaako sayidi eno nze KAKALAAMU the answer. Era nga nange njagala okugatta wamu nga munywanyi Sula bw'agambye nti olunaku olw'enkya lugogo Kapteni Nsimbi agambye emmotoka ebulamu abantu bato waliwo emmotoka ebulamu abantu abava Luweero mugende munoonye Kapteni Nsimbi awe Luweero agenda kubeera mpozi naye mumanyi nti Simba weesimba eba esimbidde ddala kale no munywanyi tukeere mpola asobole okukwate nga tutegeera omuwanguzi ow'engule olunaku olw'enkya kale omuyimbi Robert Kyagulanyi Sentamu
aka Bobi Wine oluvannyuma lw'akabanga oba olyawo nga munywanyi ono ali mu bakyeruppe ali mu kutalaga ekibuga ku kibuga insi ku nsi kuba bagiyite Boston gamba Canada ne walala wangi. Bobi Wine ekigenderwa ekikulu ekimutwala mu bakyeruppe bano ebulaaya eyo kumalayo akabanga bebbanga mpaawo yakitegedde newakubadde nga abantu bangi batera nnyo tusisinkana ne batugamba ti munywanyi ono wabanga agenze ebulaaya ng'eyo wakobanga mutubuulizenga ebintu nga bino kiki ekiba kimututte kigendererwa ki ekiba kimututte ye ngaffe abatusakidde ki nga omanyi ti munywanyi ono mubaka owakyaddondo eyo kale bangi abamutambulizaako amaaso era bakira babaagala omumanya kiki kyabasakidde mwefa mundu nga owulire era watufuna omwaganya bakira munywanyi ono tumufuna era tetuwayawayamu nenaabizingazinga bwati. Mbalamusako bakyali baffe mwenna abatuuliza ano ku WOLOKOSO ku radio SIMBA. Kiri musama nadingi nagenda ku mirimu nagenda kusinkana bannayuganda ababeera Bulaaya n'okwogera muko nabo n'okusinkana abakulembeze bannaffe ab'omawanga ag'ebweru abakulembeze ab'omu Amerika besijja kutotola wano ku radio naye nga tubaddeyo byagenze bulungi kati nakomyewo era tukakala bya bupya kyenawadda. Batyo nga bwakugambye abadde ali eyakakala bakinawadda wabula ogumu ku mulimu mpozi ogwamulabibwako ng'akola gwe gw'okubeera mpozi ng'ate asonda ensimbi ezinamuyisa mu kalulu wabula ng'agenda azisonda azijja mu bannayuganda ababeera mu nsi emitala w'amayanja. Bwatyo Bobi Wine abadde ng'ali mu kaweefu okusonda sente zino ebibbo n'ebisero nga bijjula naye nga waliwo abakuba emimiro abalanga bagamba anaaziyisaawo ziyingiza eggwanga. Yabagambye nti ye kibanda talemererwa okulemererwa wakiri ayonoona akasimbi kayingidde edde eggwanga nga kibanda bwaba. Ndinawe kibanda bannayuganda batuwagidde nnyo mwabalabye batusonderako sente n'abawanira twagala obbasaba bannange nti ono kawefube wa bannayuganda tetugenda kusaba buyambi mawanga g'ebweru nga muli luno lutalo lwaffe so mulwenyigiremu buli omu nga tuyamba mu ngeri yenna gy'asobodde fe omusajja tumutwala kuba twasalawo ebirala engeri gye binatambula temweraliikirira nze ndi kibanda ndi mugezi nnyo okusinga bano ba Bosco so temubaamu nakutya kwonna. Aya munywanyi ono Bobi Wine gwe twogerako yagenda ogenda ebulaaya eyo nga bakira alina ekizibu kyatulekedde ekyenjogera saako n'oluyimba wali lumanyiddwa nga kasukaali keeko era Bobi Wine yagamba nti yagenda otuuka ebulaaya eyo oba okugenda ebulaaya eyo ng'ekibuuzo kyeyabuuza abantu nti kasukaali keeko oba twongeremu kyali tekinnafuna ansa era nakati akyagirindye tannaba kifuna. Era kinasinzira bagamba twongeremu nga twongeramu bagamba kamala nga tutabuliraawo kamera zo zijja kunkwatanga zo zinkwatanga naye nga nze njakolanga kyennyina okukola ku lw'abantu abavubuka bannange mulina okwebereramu ffe tusinga obungi mu ggwanga lino tetulina ate kujogebwa tetulina kubeera nga tukulemberwa mu ngeri gye tulowooza etatuwa kitiibwa so eno generational cause ng'abavubuka kitukakatako teri muntu mulala agenda tukolera nsi gye twagala kubeeramu okujjako ffe so mwebereremu yonna gye muli. Bwatyo tukyagenda mu maaso ne WOLOKOSO nga bw'omanyi nti abantu bano batambula babiri era babeera bonna. Bwatyo ne Nubian Linga ye mumyuka wa Bobi Wine mu Firebase Crew bwatyo naye atutegeezezza nti okuyimba kasooka kuwumuza akuzza ebbali basooke balwanirire cause bwe banaaba bamaliriza cause ng'ekintu kimaze okugguka osanga oba oliawo anadda ku stage n'okukuba omuziki obulungi olw'ensonga kyamwewuunyisiza nnyo gye babadde nga bakuŋŋaanya akasente yalabe bannayuganda balaba e Uganda ng'asuubira nti oba oliawo bali bulungi nnyo wabula ate yabasanze e Bulaaya ng'omulimu gwe bakola mubi nnyo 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 mutuufu ekintu ekyamuleetedde nyiike n'agamba Mike dda wansi kankwate obuyinza. Kino ekintu kikwata ku buli munnayuganda ate kasa tutakyekolera ffe nga bannayuganda teri ajja kitukolera tuli mu buwambe batuwamba kati tulina okuvaayo ffe ne tukyetereereza nga bannayuganda kubanga abaana baffe tetulina kye tujja bagamba etubanga tetulina kye twakolawo so ze essaawa tuzuukuke nze ndi muyimbi naye ebyokuyimba nja biteeka wali emabbali nsooka ennwanirira eggwanga lyange so buli munnayuganda kino kikwatako togamba nti noba oli politician oba kye politics asalawo sente meka z'osasula
okugula sukaali sente meka zosasula mu taxi, ennyumba osasula sente meka, so tetusobola byawula. Tusooke tutereeza embeera yaffe mu Uganda kubanga mukirabe nti bannayuganda bangi bonna bafulumye. Nze bwe twali wabweru nalaba bannayuganda be nali nsuubira nti no bafuna akasente akamala mu Uganda, naye nga kirabika embeera tesobola tumazisaako kubanga Uganda ekaaye. Kati buli muntu ali mu kudduka wabweru ate nga ne wabweru naye si byakabi. So tulwanire wamu tulabe nga tutereeza ewaka waffe. Uganda we waka, Uganda yensi yaffe, tewali waka walala. Aya bangi we bagenda mu buyinza batera okwerabira bannaabwe ne babadde nabo mu mbeera embi. Obula Bobi Wine alabika okubanga si waali naddala ku munywanyi we Nubianiri, era singa owulira ebigambo ebimuvaamu nga Nubianiri ayinza okugamba nti naye obuuli awo alina constituency gy'akiikirira nga wawulira wano. Bannansi njagala bategeeza mubeere bagumu nnyo. Bannayuganda abali wabweru eyo babakiririzaamu nnyo era emitima gyabwe giri Uganda, bali mu struggle wamu naffe. Temufiiringa nti no muli lonely, tetuli lonely, tuli wamu n'ensi yonna yonna, ng'era n'abantu bonna bonna batunuulidde Uganda byonna ebigenda mu maaso. Kino kirina otuwallo okuvaayo tulwanirire eddembe lyaffe, tulwanirire eddembe lye baatusuubiza lye tutafunanga. Kasukaali keeko baba balina okubeera nga bakategeera kubanga kabatuukako. Ng'era Bwanda we yagamba nti beggalira mu bisenge ne bawuliriza omuzike kabatuuseeko era bakawulira. Kasukaali nga tekannajja abaddewo kampeyini y'okufuna ndagamuntu era ng'abakulu bano bombiriri gye babadde basinga okutambuza ennyo ne munywanyi we Bobi Wine. Wabula we twogerera ng'akakiiko k'ebyokulonda kayongedde okukinogaanya n'okukitangaaza nti newankubadde olina ndagamuntu naye nga teweewandiisa mu voters register ng'erinnya teririimu, mwana tutojja kulonda. Wano Nubianiri wasinzidde n'akubiriza buli munnayuganda yenna anyumirwa enkyukakyuka ogende weewandiisa okebere bakulukalala kw'oli olw'ensonga olinza okujja ng'olina ndagamuntu naye ng'ate mu voter register toliimu, kitegeeza oba tojja kulonda oba toli mulonzi wa Uganda. Obubaka wange obusembayo nkubiriza bannayuganda mugende mukebere enkalala z'abalonzi, mugende mukulabe oba amanya gammwe gazze, mukole byonna byonna ebyetaagisa, mulabe nga amanya gammwe gafulumira ku nkalala. Mugende akalulu ko buli muntu alina akalulu kamu, buli omu alina akamu kabeere genero ng'alina zisita mmeka. Bwe kuba kulonda kuba akalulu kamu, tukuba akalulu tukakuume kisoboka. Buli muyimbi yenna wayimba oluyimba aba ayagala lukube ku radio era lutuuke buli wamu. Wabula Bobi Wine yatandika okulowoozesa abantu nti oba oli awo atandise okutya naddala mu kayimba kakasukaali we yategereza abantu nti oluyimba tuyinza obutaluwulira ku radio oba otegedde. Era kino ekigambo kyali kipya nnyo naddala mu music industry. Wabula Bobi Wine kino kyatugamba lwaki yakozesa ekigambo ekyo. Sikwewagula bomugoba ennyimba zange tewali tekale mbamumenye, bali jasi batiitizi, abantu baffe abamu baatya abalala baalya, naye mugende maaso n'okwekkiririzaamu kyetukola tekimenya amateeka n'omulundi n'ogumu. Ennyimba zange bwe ziba zibanyumira muzikube, era oli atakuba nnyimba zange ng'agamba mbu bamutiisiza aba tayagadde bwagazizikuba, kuba ennyimba zange tezimenya mateeka. Ennyimba muzikube, muzikubira abantu. Bala abantu abatufuga abatutya nnyo, batya nnyo message etuwa abantu mu nnyimba ekizaamu amaanyi nti abantu ennyimba bakyaziwulira. Tukola ennyimba ne zibuna abantu ne bazinyumirwa, ekyo kituwa amaanyi tugenda ne maaso okola n'ebitukola. So nammwe abaliyo mweyongera ozinyumirwa ate muzitambuze mu ngeri yonna yonna. Bakyali bange abawuliza WOLOKOSO mwenna mbeebaza okutugoberera, obutatutiririra, okutuwa amaanyi n'okwongerayo obubaka mwengeni maaso nga mwabubwongerayo. Banayo musajja tulinayo tumutuusiza, temutya. Lwakigala omukulu talaba ebiri mu bwangu okutucankalanya, lwakigala omukulu takolanga bana batentebe mu ddembe. Engamba omukulu agenda wadde nga yekazalimba, oyo nze mumanye tunula omukulu atidde agenda. Eyali yazala wabuyo mpolampola nga tandise okuyeba, ago ge manyi g'abantu olaba nabali tebakkiriza, bamala nabo ne bakkiriza. Kakati ow'ekikofiira atyago akakofiira baligendo nze simanyi oba tukongere. Ono ye WOLOKOSO mu weekend taxi.